Kino kiddiridde bano okuteebereza omwana waabwe Nakanwa Rose ow'emyaka 10 gyokka olw'okubba ensimbi zaabwe eziwerera ddala emitwalo 25. Embeera eno yeviiriddeko Mutasingwa ne Nakintu Eseza okukwata embazzi ne batema omwana olubale mu kyenyi ne bamunyoola emikono nga kw'otadde n'okumukumako omuliro nga bakozesa essanja. Mutasingwa Sande Lawrence ngono ekitaawe w'omwana ono omuto agambye nti kituufu omwana yakubiddwa wabula si ye yamukubye nti maama we yamukubye ate nga ye omusajja agamba nti yatidde okweyingiza mu nsonga zino kubanga omukyala yasalawo mu maka nga ye omusajja amaanyi alina matono mu maka ago nga bw'atyo yatidde nti omukyala yandimugattako era kwe kusalawo okusirika naye nga teyabaddemu mu kkobaane ly'okkuba omwana. Era bwe mbasaakubye n'ebyokutaasa nandibadde nkola kinalabye nga mu kutaasa nga sisobodde kusasula ssente ezo omwana ze yabbye. Sisobola mutaasa lwaki mba ng'asemba nti nno azibbe era omukyala aba ajja kunkomera wantabukire ambeere bubi nti gwe zisasule oba oyagala omwana we. Nze eby'omwana okuba nga ajja kuba bubi saabitegere wabula nategere nti bajja kukoma kumpiko era nga bulijjo kubanga omwana newankubadde mu mulabi mu myaka egyo kitegeeza abaamulabirira nno toyinza kwagala nnyo mwana we oli kusinga nannyini ye. Luwaga Simon mulirwana bataasizza omwana bategeeza poliisi y'omu Kirungi nti bano bombiriri baludde nga batuntuza omwana ono era nga poliisi ekutte Mutasingwa kitaawe omuto ate ye nnyina Nakintu akyekukumye. Kati ngenze kuwulira eddoboozi lya Kayima nayiba waffe asooka aliraanye oyo omukyala ng'agamba bannaye munyambe omukyala akola ki atta omwana naye kwe kufubutuka mu nnyumba n'omuggo gwange era omukazi tambudde namubulya nga nfuluma nenzaamu ekinyole kyawabweru nentuuka wabadde obuyogaano kwe kusanga mukulu Kayima n'abatuuze abalala ababaddewo nga yakulembedde ekikootodde ky'okutaasa omwana ng'amaze omununula. Omwana ono alumiriza nnyina okumukuba saako okumwokya wabula nga ssente tazimanyi nako wadde era alumiriza nnyina okusooka okumutwala mu kkanisa gy'asabira mu Kirungi ewa Nabbi Nakidde Vanessa n'ono naye n'amukuba saako okulagira nnyina okumukumako omuliro okutuusa lw'anaayogera ensimbi gye ziri. Mama yantuddeyo ne batandika okumbuza ssente ziriwo ne mbagamba sizirina ne bagaana. Nsumba n'akwata n'annyola omukono ne maama. Kati bamaze Musumba n'agamba mutwale omukubire eddala gy'azibula. Ye Nabbi Nakidde Vanessa bwe tumutuukiridde ku kkanisa ye bino byeganye n'agaana okulabikira ku kamera n'atuwa omuyambi we okutunnyonnyola ku nsonga eno era nategezezza nti balese omwana ono wano ekiro nga bamaze okumukuba era wano kwe kubasaba bagende eka bamubuuze bulungi ssente we ziri naye nga ye teyamukoonyeeko wadde okulagira okumwokya. Mukasa Sylvia ngono ye mmyuka wa mmeeya wa Mbende agambye nti yawulidde omwana ono ng'alajja n'ekiro kwe kusitukiramu okulaba ogubadde wabula yagenze okusanga ng'omwana nnyina amukubye amuli bubi nnyo ng'ayagala kumutemya mbazzi nga bw'amusaba ssente obwedda zaamulumiriza eziweera ddala emitwalo 25 nti ye yazibbye bw'atyo Mukasa Sylvia kwe kusalawo okumutaasa era n'amuleeta ku poliisi. Eggulire lya Munambende Expedito ku lwa WBS Amasunsule.